ndaga kukasa bino mulabichi alibingi ebyo torwayo mwana gwe torwayo samtakuza mbirala nyango ndisina byenja gama ama samtakuza mbirala new fresh kale ne kuletere yo chi new fresh kale katulabe ndakuletera new fresh samtakuza mbirala wa ila ne wana abansi zambirala lant ya kwangu wako ukuda. Nga hiyo ngira yu. Unasi gadeo. Kazi ukuda mkuenda buwenzi. Uliyo hiyo utawankano. Utawana kuruwa. Ya kuda gani. Ibya wakaba sombora. Ibya wakaba bisombora. Batanga iba bisombora mazima. Tala bintu ya kumanyira. Ngai ayenda wani nga bwayenda bwati tayagalira ddala n'akamu n'akatono era kimuyisira bwatuukano yamusangawo nokyava amutunuli n'agamba tero nazaali kono bumansu kakiki tunulire eriiso eribi munaffe rero kiki enju saidi emu ya broker saidi emu mbao. Saidi emu eno ya broken. Tozi da broken kati saidi eri mbao. Oluvanyuma lw'ennaku nnya. Nga filimu egenda maso. Oluvanyuma lw'ennaku nnya. Twasibira eno. Bino bye tulaba. Byaliwo emabega emyaka musanvu. Byaliwo emabega emyaka musanvu. Owe mindi mpya uno. Maiba ganti oru gambo mindi mpya. Katone mindi mpya. Mwalimu kaimba kamo nafe. Mento nidas. Ngumula nkungumule. Ha, ngankoda bida. Yekoda tune. Halo. Halo. Oya tokanga. Ulide mbozo. Wera kuru uwaso. Ndi alina wakazi wa wera kumbu utula jana. Abaja wera batana. Ayu uwa mga ule mera mga kumusa. Atata kukanga kanga. Ulide chiri wana emindi impia. Chire kayana wa mutabuzi. Kati aino mchala nila kwa kubide simu. Ali kunsonga oyu takukanga kango yu dononzi yu. Dononzi yu ina wakazi bana. Nga kwetona bakuja. Waza. Kwa wakajia buzi wanze dononzi yu watuza dena ye. Dononzi yu mutege ila kufa kunta andi kwa. Dononzi yu mumanyi. Nze mindi impia echikuwa taka nane dononzi yu tuina shonimu. Oka. Omuga mkwate ISV goma si ya bulu. Aino mchale kwa yaka domu wanve ISV wanga goma si ya bulu. Na haba neru uko mkazi. Bwavao na habera nenente inka. Awo naba kazi habera na boyo dononzi yu muita wakuzanyi lako. Kono. Bojano mkona watu ngo hamze idononzi yu. Uono ya inawo. I mean gugundi. Zaburoni. Uona inawo yu dononzi yu trepanki duwako. Nse mkobele mkobele ange bintu ngo wakana. Obuzi ubo inabulibu mu. Bwe mkwenye nyode biyange mbi kugamba go wakana. Aha. Oliva naona kudone naso kukobele. Nali mga gaine yu sayi dambula muti yeyo. Kati oraba lo naso kere dado kwenye nyode nsonga. Namusanga ambula muti. Ngerasi tude. Ne yantu wala na woku. Ya inana wa yantu waliranga antute mba kazi. Andaka ba kazi bei. Nkubuli la mazi. Oyo kuba kazi. Omume mele nomu waba kazi omano. Dononzi yo. Mwale. Oyo msa adanzi wa iruwa. Wa ida kula nze mba kutuwala. Kati oba ya kusura oba kwa date. Nzo ndi muti manchi no kenchi kubuli de. Onsura kumutwe nga mvidi. Ondi mu vienda. Ondi mulubutonga vienda. Kwe nkugambe chende keki. Kwe ikarudi. Na urutiko nga rundu yike. Elanze bulubwe mkutisinka na buwe ntinengi uo urutiko. Envidi nezimba kumutwe mbanga asanzo msezi. Nenga yonara afu yo. Okiulida. Uwezi baku dononzi yo. Dononzi yo. Omuenza jano kusigobu lwa de. I mean uwe saidi yeri. I know uwe saidi yeri. I know embuda mtu. I know we na wanyago. I know we na mtu mba. Bona bakazi bali yao. Dononzi yo. Bona ya gadaba agare. Uwaulida kwa wema yuge. Katigwe no dao. Nene nati. Paka hili nanga inanebuonda kumwaro. Dononzi yo mwinzi. Kino nchikubulide. Dononzi yo malaya kabisi. Bas. Kwenasembi zayo. Dononzi ya mkubi ya majigo nama zizi. Ama jama vunduga kubidwa dononzi ya mchize nzira mchize kasasidu nekazambi wako. Biona nageza kukulikanti aragono mwuramu wa mchi.
gwa kumutegeza oluvanyuma lwa wiki sibiri tugenda maso ne film nga waise sabiti biri nera tulaba tibi yangu birinya lyayo kyokka jukira nti mindi mpya yenyini yakwate kubo nagenda nasinkana Donnonziyo nambuliranga mukazi we bwayenda aina olusajja oluwanvu lwayendako lulaika lwe lukatongole olusajja luli awo oluwanvu irivu luti lwafu butukakireweeyo lwayendako okiraba kakati musajja watu Donnonziyo n'abuukabuuka nekimuyisiza ddala bubi nnyo n'aba ng'awaka tewakyali mirembe kaseera ke kamu omukulu akubye ebikalu uno ata alumbaganye n'omukyala kumbe yali ayagala kuyisaawo kikye ayagala yisaawo kikye ng'onookyayisa omuntu omuntu osooka kumuwaayiriza naddala abaagalana gwe n'omuwaayiriza nga bw'oyagadde n'oluvannyuma n'olyoka oyisaawo ekikyo wanji bajja basinkana akubye ekikalu ne wagwa ku akisidenti tekivaamu uyu boda ne wemusimuleeti ye ekikalu kisigalamu omu kyesaidi yeyali etya ye ekya fitingi yali akimanyi ojawaye ogenda wa mukyala Donnonziyo n'akwata muwanki ayira ki era kuzena bonabo ntwalayo sente mukibiina nange ontwalirayoko ninawo zino abakazi ennaku zino mu abatuwa bontwalirayoko mukibiina obutuka mukazi oniira otyo niwoyinza obula akasente niwakinkonterayoko gwe omukazi anyirira bwotu nobula akasente kontere dono gundi ono no mindi mpya naye ebigambo ebikwana nga sinkanya omuntu maaso ku maaso bitono kuba kati okumuterayo akasente mukibiina kudiiru ki pologuraamu eyaki kati ekintu kye nagambako twakomawa nti pulogulaamu yaki kukuba aye nwenda kunvaamu ndeka naawe ebintu byenzize nkunyonyola dada nga aliva enju kakati ate n'abaana bazirawo bba wange nkyavaawo n'abaana tebaaliwo ndozi ojja kujja eka butitidi bwe tujja kola asimanyi bwe tujja kola kuba nkola eriyo ebintu byenalinguze nga ndikwenda okuwa wulira amagezi bamita amagezi gatta emindi mpya waliwo byenalinguze njagala mbikola lwaki tobikimi ojja bireeta nze mbaire nenze nze mbadde ngamba osooka ojja okima ebintu ebyo kuba eriyo ebaasi erikujja e kenya kati oba twandigenze kenya kuba aliwo baasi egenda yadde tetutuuka e kenya nituviiramu bamalaba oba busi abantu wonna kali obe ebusitema nze mu n'ebintu ebyo omusaada oyo mukwano gwange enkya omwami wange taliwo ojja kujjako omusajja oyo omukwano gwange owulira abantu kale naye yenyini yewaako obujulizi nti bawo ono Donnonziyo Donnonziyo bawo omukyalo ono mukwano gwe naye ate awulira agala mulivula kyokka gwe ere Donnonziyo ekya tagenda kubeerawo si bwe guli ngaoliko kati mbeeraawo nenkuba obufaananyi nembwoza ate ne kanyini nze kenyini nembulaba kati negative nenzitereka ali nemala nazo nenzijja ali nazo nenzi n'azaamu nga ndaba kwegamba ebintu byonna simanyi nabwe nyinza kikunyonnyola nze omutima wagwetika wagutwala mubulamu bwange bwentenduka ndoota buli lwenneebako bwenne ndoota endoolo zaabula si ntambula omut omutima gundi wano gwavaamu dagguli eno nderamulere tegukyabeerayo munda gujja kuwirayo tofaayo omutima gujja kuddayo kakana tegeeza nti kyogamba nguma omutima guraddayo wakiriya naawo gwe omunange ndidi byogera tibikolaki okimanyi gwe ekigambo kyo nkitwala totera kwogera njwa njwa agewegambye otadeema ntogaana okujja iireka naawe nze nsinga okwagala kalaye nyinza obutajja tugambe nti ate kati gweoyidde nnyo singa nsinza butajja kinaba kizirakale kale tewali mutawaana ambi ayo okidi okimanyi Donnonziyo wayakirondawa mulaba mindi mpya mulaba empala agula ziri zimwana akula nga yeeyongerayo kati noono owaziraagi intestines nagaye talina zisimoolo ayina ziraagi njereere yeeyongerayo ye mukyala ddoono.